Zino zentani zasimiddwa abantu abatanategerekeka ku kyaliye Samala Municipal y'e Nansana mu disitulikiti y'e Wakiso. Okusinza ku batuuze bagamba nti abantu bazze mu ttubi ne batandika okusima nga bagezaako okubabuuza ekigenda mu maaso kwe kubategeeza nti abasirikale bebali mu kukuuma. Basi mudde abafu bano nga namwe muli mayumba mwebasi. Ekitegeeza baagala balete tractor babasindikire mu kino. Ne bagamba poliisi yeekuuma. Wanje? Batugobyeyo ne bagamba poliisi yeekuuma. Kale ate ffe poliisi. Wano mbaka wa gavumenti ennaasa na Shafiki Nsubuga Ali. Wategeeza nti abantu bonna abazikudde abantu bano. Bwe bamaze dda okukwatibwa nga bakutwalibwa mu kkooti. Babitebye. Vumira ne sekumira yenna. Omuntu yenna atwalidde amateeka gano mu ki? Mu ngalo. Katonda nga ye mubeezi ne baza security agency zonna ze ndakoze nayo okuzirakoze nabo okunetwaking okujja abasimudde abafu bange mu Nansa ne mukono nabakutte kiro. Naye nabagambye wano ono yabagambye nti we babadduse nga badduse kunze jabafuna. Jabafuna nabagambye jo. Nsubugira alagidde abafamire bonna obutaddamu kukola kintu kyonna ku ttaka lino. Okutuusa nga maze okulaba abo. Abazikuddwa. Omulanga abafamire bonna abali wano. Tebakkirizibwa kuddamu kukolerawo kintu nga sirabye bafu we bakola ki? Nina abantu sinafuna mirambo. We batadde bakyabuzaabuze bakola ki? Ono era se yapangisa obutageza kuva mu nnyumba zino. Wamu n'okuwa abantu ensimbi ez'opangisa. Mpaka nga bananyini ttaka bafuniddwa abatuufu. Abapangisa from today engeri gye bakontestinze wano. We wali contested. Ekitegeeza sinafuna landlord mu ki? Mubeere mayumba ago tebabasengulamu mpaka nga baleese ekiwandiiko ekitutegeeza wakati wange nammwe tugenda vva mu ki? Era mubeere ne rights zammwe wano si we babazaala. Mumanye nti ddala nange bampadde ndabyeko omukazi alina ebbaala bali ndabyeko wa juice. Abafamire nga bakulemeddwa mu ssentebe Nkoyo Sunday. Bagamba nti lwakiri baalisoose kubalina ne bakola emikolo egyetaagisa okubaziikuula mu kifo ky'okumala ga baziikuula. Bali badde batuleekeredde embira bintugamba katuggyewo abantu baffe tubakolera ebikolo bulungi tubaziike mu kitiibwa. Abantu abo si bantu bwe mulaba abantu bwe mulaba okubatwala abaana bagenda okufiira bwonna. Ono era agamba nti abantu abasoba mu 15 be baakaziikibwa mu kifo kino nga kale eddembe lyabwe lyalinyiriddwa. Baziika n'omukyala waffe wano Kayumba. Abantu 15. Oyinza okubeera wa leero. Chairman we twaziikawo omukyala waffe. Ne tuziikawo abaana. Waliwo ali London. Yaziikawo Kajiri. Abamumanyi bulungi nnyo. Bano abasatu si abadde bafu. Bo abafamire abalala basimidde abantu baabwe. Waliwo bye boogedde. Naye kati nyinyina ajja mu mmanja kuba tebakyalina bye bajja kumulimako. Omwana oyo kitaawe yamutwala omutuufu. Kitaffe eyagula wano we yali tannafa. Omwana oyo kati yalabikako kitaawe Rebecca Kabugo kati ali eyo mu NSSF gy'akola puli ya mukulukulu. Ye yakoze eki? Ye yatutte abantu baffe bano. Tetumanyi gye tugenda kubajja. Tetumanyi bantu baffe gye yabatutte. Okusinza ku bafamire bagamba nti waliwo omukyategerekeseko nti akole mu kitongole kya gavumenti. Ekya NSSF ng'ono yali emabega w'okuziikula ebyasigalo by'abagenzi. Nga kale asaanyanyizibwe bunnambiro. Haruna Luwangula. Delta TV. Amasukkulumu.